Atumwa tu encha ya lero, mawulire gana kunjerere, buli woyita buli omu apostinze ekifaananyi nye ekyomukyala Shamim Malende, olw'embeera esaawa zino jarimu, buli omu ajeyo esala ezomu buto zona, azolekera omukyala ono Shamim Malende, oluvanyuma atumwa tu, olw'okudizibwa ku byuma, ng'embeera yeyongede okutabukira ddala, ku Progen Media, atumwa tu gweyo na sinzira okubanga ate kumukutu kwoli kugamba webali kubanga ate osubscribinga nga bulijjo nagamba osoka ngano likinga video ate mwatu nojiulira mpaka lwigwako nojiwawo endowooza yo mu comment section na yenga embeera ya bunkenke ntumira ku bantu abali Jordan e Qatar Saudi Arabia Dubai ne Bahrain ne bagamba nti muli big nyo mwebali kubanga ate mwekumide kumukutu ogwa Progen Media. Esaawa zino maziga na miranga na ddala mu nkambi y'ekibiina kya NUP olw'embeera omukyala Shamim Malende gy'ayitamu. Buli blogger na ddala owa NUP goyitako postinze ekifaananyi kya Shamim Malende bagamba omukyala embeera gy'alimu etiisiza ddala ate ng'abasawo bagenze okizuula ti complications ze yayina mu lubuto omukyala ono bamusimba obutwa naye nga teri amanyiwa awatuufu omukyala ono we yaliira obutwa olw'ensonga nti ate mwatu ekifo ky'alimu bangi abaali bakyagala ate akoze bingi okulemera mesa government ya Tibuhabura amazima matufu teri asobola kumuleka na ddala kwabo abatibuhabura buli omu baba baino making a sure anti akirozaako na yate mwatu mu mbeera eyo omukyalo ono bagenze ate mwatu ne bamuteeka mu byuma nga bagezaako okubanga bamwekebejjeza ddala olw'embeera eyabadde esajjuse na yate mu mbeera eyo omukyalo ono tana respondinga yadde yadde ekyati siza abantu olw'ensonga nti essaawa zino aliira mu bupiira atera afulumira mu bupiira embeera si nnungi goge mazima naye nga yonna gy'osinziira sooka owereze omukyalo ono essaala olwo mukama atere amuyambe naye nga essaawa zino mawulire gannaku nnyo agava wali mu Aga Khan Nairobi Kenya Progen Media likinga commentinga era subscribinga.